Ngebuni na kumbalo kutoka kuna kura bachala monsio na bachala na dalaba kule mbeze nejebuni na bachaino kusomo zibwa kwenja ulo. Kwe basa nga na dalaba mziru kanyaye mili mungo kumu kusomo zibwa kuno. Bakula pede minisawe chikula chaba ntubet amo. Ngabaka la government yewe kengeli jeba yamba. Ebi mungo kubisomo zaba kule mbeze bachala banabatula kuruchiko rawe. Ora National Women's Council kwe bano kudeo mwemuli umwendo gwensimbi ogubawe wakula kula nyeba nabwe. Okubele umutone nyo wa mune mbera. Yeba wangalira mga bakule mili mujabwe. Tuli uri oyimba bamugambye nti genda olondera programu pola mu president ajja genda mu myaka president ajja n'ogamba bani ekumi kano mateke munda kubanga sina kyakola ki sina kyakola n'okuba undi awamuka mu n'agamba bumbi nze sirina kwekamba uri nga tulina mu committee department bebuli nnyo. Sherina Kasozi nga mkulembeze w'abakyala kuva mu disitulikiti ya Kasanda agamba nti kya gavumenti okuggyawo enteekateeka ya UWEP abakyala mwe babadde bafunira ensimbi eziwerera ddala okwekulaakulanya naddala mu nteekateeka ya Parish Development Model kye kimu ku kisinza okubasoomooleza ddala. Tufuffe ng'abakyala b'e Kasanda tuyina obuzibu, sente eziva mu gavumenti ntono nnyo, kati ate obuzibu obutusanze sente za UWEP gavumenti egenze kuzijjawo zibadde zaffe nga ffe abakyala nga bajja nga tebalina kontestinga n'abaami oba naki, naye ng'abakyala abo bafuna sente ezo nga z'abakyala za UWEP. Nice wakota kuva mu disitulikiti ya Sembabule naye mu kwogera kwalaze obwetaavu olw'ebbanga eribaweewo okukulembera abakyala bannaabo okwongezebwayo okuva ku myaka 4 okutuukira ddala ku myaka 15 kuba bwe baabalondera ng'ensi yonna ekoseddwa ekirwadde kya COVID-19 ng'emirimu n'egyakolebwa gyali mitono ddala. Kati mu myaka 4 twabadde ne waka pulaani zaffe tetuzimaliriza olw'ensonga nti twafunamu COVID ne tumala emyaka 2 nga tetukola. Kaakati ate batusindiikiriza nnyo nnyo, muveemu muveemu, tuwe ekisanja kyaggwako tebiki, naye nga tubuuza kati ffe lwaki batusindiikiriza mu myaka 4 omubadde endwadde zonna COVID mwe mubadde Ebola, lwaki pulezidenti waffe gwe twagala ennyo mukama waffe atukoledde ebirungi tubimanyi nga ffe abakyala tayimirira ku magulu g'abiri n'atuleka ne tumaliriza pulaani zaffe waka pulaani zaffe ze tusuubira okukolera abakyala mu butuufu. Hajjati Farida Kibonga ye ssentebe w'ekibiina ekigatta abakyala mu ggwanga kya National Women's Council mu kwogera kwakubiriza gavumenti okulekeraawo okwogera obwogezi ku bintu wabula okubiteeka mu nkola ng'era wano wasabidde n'abakyala bonna mu ggwanga okwewandiisa okulaba nga bafuna ettundutundu lya 30% eryabaweereddwa gavumenti okwekulaakulanya. 30% eyo gye baawa abakyala twagala kulaba nga abakyala bagifuna bireme kusigala ku mpapula. Bwe baba nga bateekawo 30% ku miliyoni 10 nga z'abakyala, let it be, tetwagala PDM 30% y'abakyala kusigala ku mpapula. Wano Minisita Beti Amongu akasizza nga gavumenti bw'etatudde butuuzi ku nsonga z'abakyala, abakulembeze b'abakyala bamaze dda okuweebwa ensimbi.